olwo nno nange n'engweri nga n'omukono gunsowose. Mikolo kwe kujja bunnambiro n'alwawo ng'atya neekebejja ng'alowooza nti oba ente agudde. Okutuusa lwe namutegeeza nti ndi bulungi, emmeeme yaleemu ewanise n'eryoka emudda mu nteeko. Abantu bwe baawulira ng'akavuvuŋŋano n'akavunkano tebakyabiwulira, ne bajja mpola nga baleebeeza. Si kulwa nga nabaati bagigwako mu buswandi bwayo ne batugoberera, anti bo baaluwoleza ddala nti etumizizza omukka omusu. Baagenda okulaba nga tuli awo tutudde kumpi n'omutulumbi gw'empologoma tuwejjawejja. Awo nga bonna balyoka basembera nga batuyozaayoza nnyo, era basinga kwebaza nze, so ng'ate nze nalabira ddala muli nti singa teyali mikolo obulamu bwange bwandiyawukanye n'omubiri gwange, era nandigajambuddwa empologoma eyo. Twali tetunnaddayokka, omusajja yalaba omukira gw'empologoma enfugukakanyadde, n'ayagala naye aleme kuvaawo nga talina kyabuzira na kimu kyakoze. Kyeyava agukuba omuggo mbugukke. Wano nno gwamugaana, ye kwe kukungiriza nti wo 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 wo, empologoma ng'ekula okugikubako omuggo so obanga akubye ku jjinja. Awo abantu bonna enseko nga zibatta. Bwe ddiba baalitwalira kabaka, n'ennyama y'empologoma tewasigala kafi. Buli yafulumanga eri ng'agamba nti bansalireko ekifi kya ddagala ly'abaana bange. Naye saddayo okubuuza ndwadde nnyama ya mpologoma kyeruga. Ku lunaku olwokuna ne tulaga nnyinimu ng'enkeera bwe twali tujja okuwaza ku lugendo lwaffe, era naye n'atukkiriza. Kyokka ng'ekikangabwa kinene nnyo wonna, anti nga buli lunaku owulira nti egindi empologoma zaaliddeyo omuntu, oba nti gundi yagiwonedde watono. Ab'omu maka ago bwe baatubuuza oba nga tuli bakukeerako batusibiririre ddala oba batusiibulire ddala, ne tubategeeza nga bwe tujja okugenda ng'akasana kakazizza. Naye ekiro ekyo akabenje ke siryerabira ne katugwako gye twasulizibwa. Olwamala okulya ne tugenda tukigalangatanye mu ngalo ekiwanga. Tuba twakassa oluba wansi nga n'amatu tegannaggwera wansi. Empologoma neewagula ennyumba n'ebuuka mikolo eyali ku ddumbiizi wakati, n'ebuuka mikolo eyali ku mugguukiriro, n'ekwata omulenzi omuddu eyasulanga mu ddumbiizi wakati. Yakabamu omulundi gumu teyaddamu. Ebyaddirira bisaana kulowoozebwako okusinga okwogerwa. Ng'emaze okumutta n'etandika okumukavvula, nze ne neekulula mpola ne neezinga ng'eggongolo mu bisegguusa ebuziizi. Kale mu kugujubana kwayo kwonna n'okwekuteera nga bwegira neesemberera ddala kumpi ne we nnali, era nga bwesesa amagumba nga ndowooleza ddala nti bw'eneekyusa emirundi ebiri ng'eri ku nze. Bwe yamala okweggwera neegalamira omukkuto gukke, oba yanteekako mukira gwayo, oba kugulu, oba ggumba lyamufussa amanya era sirimanya. Kyokka bwe nawulira ekintu ekizitozi tekingwako ate nga tekinsegukako, ne ndowooleza ddala nti empologoma enkutte oba entaddeko ekitundu ekimu eky'omubiri gwayo. Nawulira ng'eyira ng'eyeebase, naye nze nga siyinza kwenyeenya, nti si kulwa ng'empulira. Bwe waayita akaseera okutegeera ne kunzigwamu, era bino byonna ebyaddirira byantegeezebwa Mikolo oluvannyuma. Ye Mikolo bwe yalaba ng'empologoma omwoyo gumalidde ku kulya kyayo oba ku kyokulya kyayo, n'agenda nga yeekwetula mpola okutuusa lwe yagguka ku luggi n'aluwenjula mpola. Eky'omukisa teruweekaaka, n'afuluma n'agenda ategeeza nnyinimu eyali asula mu nju endala. Naye olw'okubanga nti yali nkoboli ya musajja, si bwe n'asitukiramu, n'agenda ng'akuba omuliraano, ne bajja batalaaga ennyumba yonna. Abamu ne bawa ekirowoozo nti tuzibikire ekituli, akayumba tukatikka omuliro, empologoma ejjiremu. Ku Mikolo nti nedda, tusaana tukole kirala naye si kwokya nnyumba. Kale bwe munaabaamu akyalimu obulamu, naye nga tumwokeramu,
bepputu gibukanga eveemu edduke kuba nti wa gweoyagala kutussa nsolo. Abalala ng'olwo baatandise dda n'okwesuluba b'ennyumba. Mikolo yalaba beebalankanya bwe bati n'abagamba nti obanga bo batya yajja kuyingira oba ye mutte. Kino mbu yakikolera mu mwoyo, yakirowooleza mu mwoyo gwe ng'alowooza nti oba enzise naye esaana emutte. Ne nannyinimu nassooko nti tujja kuyingira fembi. Abantu bwe baalaba bombi nga bamaliridde okukola kye baali bagamba, ensonyi kwe kubakwata ne beekakaba. Awo nno ne baleeta ebitimba ne batayiza omulyango gwonna awatali kulekawo na mpungu. Wali we yayita ku lusonda mbaawo ne basaawo omusajja omu Mikolo gw'atamanya linnya n'ayimirira. Ku lusonda olwo emabega w'ekitimba we yayimirira n'omumuli. Abasajja abalala ne bayimirira ebbali n'ebbali ow'ekitimba naye nga bayimirira nsobaasobanye baleme kufumitigana. Awo abantu bonna okuggyako abo abali mu kitimba ne batandika okuwowoggana. Empologoma bwe yawulira nga lulinga olwali ku njovu ekavumba n'egolokoka n'eyanamu, olwo abantu bonna ne beesasa. Munnange nno mbu nga wabadde ekibinja wasigaddewo babale, ate nno ng'embiro za kitengavumira anti nga ne mu lusuku ate nayo batyayo. Yo bwe yalaba agimulisa n'emulumba buteesagga, naye eba tennamutuukako ne bagiyiira amafumu ge wali olabye n'eyimiriramu n'eboggolamu okugwa wali nga nkalu ya jjo. Bwe baayingira ne balaba nga nkyalimu obulamu era nga bamaze okwekkaanya nga sirina kabi kantuuseeko, ne bansijja mu enju eyo ne bantwala mu ndala. Namalira ddala ennaku nga ndi mulwadde, mbeera olunsi nga ndogootana. Empologoma yiina endya nga bye bigambo byenjogera, oba nti mpa omuggo gumpe njikube. Mbate olunsi bwe nawa omukanga mu tulo nga nkuba endulu nti yiino etwala kazi nga mbadde njiroota. Mu nnaku 10 nga muguddemu n'ez'ensobi kasookedde nga nzisuuka, omanyi twalwawo nga tulindirira abasuubuzi abaali balaga ewaffe nga bava mu nsi ya Kabaka Sennikini Gadimba eyayitibwanga Bijweteko. Abasuubuzi ne batuuka ne tusitula okulaga ewaffe kubanga twatya okuddayo ffekka. Kye twava tubeesibako ne tugenda nabo. Sekawuka kaali kakulumye era ne nnali nkirabye, olwo nno bwe zaatuukirira. Nga bwe bisinga engoma okulawa, twasanga abeeka byabagobako dda nga bwe twatta empologoma era ng'olukongolo basinze kulusimba ku nze ng'eyagitta nzekka. Ate Mikolo yabanga sebanyumya, omanyi nga mwogezi mulungi, nga ye ebigambo byonna abyesuulira ddala nga ye ataabiriimu. Buli bwe twayitanga nga batusongamu ennwe oba okutuyisaamu emimwa, olunsinga olaba atemya ku munne, ssebo n'ensonyi ne zitukwata. Abeeka baatukulisa nnyo olugendo ne batuyozayoza okuwona empologoma, n'agalenzi agaatujooganga ne gatandika okututya. Kale bwe gabanga gasaagasaaga nga gagereesa nti beeraawo nno ggwe nzija enkukuba ogwagundi gwe yakuba entalya menvu, ssebo ng'enseko zitta. Omwami bwe bimugwa mu kutu n'atuyita tugende alabe obulenzi obwatta empologoma. Olwo njijja okusooka okulaba ku mwami Pyati Sololo. Tetwalwa nga tusituka n'enfiira bulago nga tugenda mbuga. Omwami twamusanga atudde ku kituuti nga kwaliriddwa amaliba ag'ensolo ezitali zimu. Kwaliko amannyo g'envubu n'amayembe g'enkula n'embogo n'empiri enkaze n'ebyoya by'ennyonyi eza buli ngeri era eza buli mabala. Yali asumisa olubugo lw'ennenge era nga yeebunguluddwa abantu ku njuyi zonna. Yali musajja gwe bayita mumpi atunda kwa kyeya era nga mukuubukuubu. Omutwe gwe gwali gwa kitebe, enviiri zaali za kawemba, emimwa gye nga gya nsaya, ekifuba kye kyali kyagaagavu era nga kisibaganye kabamba ggulu, amaaso nga gaaluuka era nga gatunula bijiijidde. Ennyindo ye yali nfunda naye ate wansi nga ndeeruufu.
Amannyo ge gaali ga masongola nkuyege, amatu ge nga gaawukana katono ku maleere. Yalina obusukuttu era ng'ayogera ng'oŋŋontera ng'ow'ekinnyindwa, era nga bw'assa omukka afeekera bufeekeezi. Amagulu gaali ga butagali, ekiwato kyamakudde, era ng'atuula futubbadde olw'entumba gye yalina. Mu bantu abali bamwetoolodde ne kalirizaamu abantu babiri. Mu bano nno okubonaabona ate n'oluvannyuma essanyu lyange mwe byava. Omu yali muwala, omulala kaali kasajja kaakulanga kannakwale. Omutwe gwako gwali gwa luyijja lwennyini, amaaso nga ga lwenge era nga katunula kamoozoola mamoozoole, ekirevu kyako nga kyekikasinga obunene, amagulu n'emikono nga minyolo nga bw'olaba obunyolo obukuba eŋŋoma, ate nga koogera kabunduguka. Kaali kasajja ndalagge. Abantu abamu oba nno baakasala busazi bigambo lwa kukatya, baatugamba mbu kaali kalogo era nga kasezi, mbu nga katwala balamu. Okumanya nga baakatya ne bakamala, baatugamba mbu ng'amabidde kayinza okugaloga ne gasaala, era n'omwenge ogukyala entwede ne kagukenkuza. Akantu ako nga ke katabani k'omwami akakulu. Omwami Piat Sololo yali mutaamuufu eyajjula akazolobo n'embazuulu. Abaana be nga tebawundibwako, wabula mpozzi ng'oyagala kubikusibiza ku nnyindo na kugendera ku kisago oba ku kibabu. Nga tumaze okunyumyamu ebitinga biibyo oba bisatu, oba ekituufu nandigambye nti nga tumaze okwanukula bye yatubuuza, n'atusiibula. Naye yatujja ku muggalo, kubanga twali ku bwerende nga tutya okubaako kye tusobeza mu maaso ge. Weewaawo essuula awo weekoma ey'akatabo kano akazinunula omunaku, egamba nti empologoma n'ekitiibwa kyayo. Bwe tunaddamu sisinkana tugenda ssoma egamba nti olubaya lwa ggoonya. Olubaya lwa ggoonya. Mbasiibulidde wano Ssaabasajja Kabaka awangaale.